Bulijjo gamulenge jja tugamba gamulenge jjava mu kasooli gamulenge jjanga towulira owooza baliwulira oliwulira bakufumba bakufumbye okitegedde gamulenge jja kati firimu wejjira yino mukulu mayiga watugamba abataka abo bennyini abagenze bwe bagendayo kunona biliyoni 12 mayiga tewamanya bataka abo era n'obeegaana kakati bonna bakolera omuntu y'omu kati wulira mayiga gwe bakasuse owedde kati ate bano be yasindise bagenda kukuba bagenda kubotola owedde siguwa beegaana luli kati kabaka ne bwaba gyali ng'ali piti basobola okugamba baatulemesezza n'omulaba kabaka weddemu kakati gamulengejja ogenda kuwulira otya bano abasajja bagezi gwe toyinza nabategera bulijjo tugamba wano ng'osiri wala kakati ssebo bulijjo abakuwaga batuvuma baliwa gwe ogamba tuvuma abantu kati mmanyi wooli kati omutima gukukuba ba gamulengejja gukukuba leero toyinza nakunywa kukenge nkubuulira abo abagenze gwe owedde mayiga tebakyakwetaaga kati akako kaweddemu tunula butunuzi olabe katandika butandisi omulala yagenze e london saalongo kulikayo e london wakubya endongo nange nanzikiriza kuba endongo totya ddenja kati buli buno bukulengerera mukamooli bwategedde kati bugezi gwe wabadde saddaaka ate n'abaakuyise bagezi babuyita busuulira ddala bukuba bugende fulaati bateekawo ne sente gwabadde osuubirayo abantu saalongo bambi sole shiba mulindaki mulindaki mulinda era tubaye tubeesoge yanga mulo gwoba ogamba ku shiba shiba mugambe asimbule twabagambye twagala nyimba za nkyukakyuka ate muyi gwanu yanga mulo ndooza shiba ojja mugamba yanaagamba banne pulezidenti wa federation yakakika gwamu dda takyalinnyayo yabimanyi talinnyayo tayinza linnyayo baveewa bayinza n'okakubira yaako babugoba kati mmwe mwanguwe tetwagala bateeka ku nninga tetukyagala kuwulira bya kisirusiru wano tetwagala sitatimenti za kisiru bwe muba gibawunyidde nga bulaajana tetukyagala kakaaba gamulengejjaye mu mulabi awedde fulaati talidda n'oyo naye baasooka mumumalako maanyi kati bamugobye abataka bagenda mulabisa okitegedde endowooza bagenda okukuba oyo nza nange kaninde wano kaninde kanvunana emiti gyange leero ngenda kukubwamu kaninde ekinaavaawa e Namibia ojja kuwulira ggwe gamulengejja kaweddemu.